Otiano munafeno embera yobudde okuva mu yenima nze Annet Nakimbugwe. Ekiseera kikyali kyankuba era erigwe omuzimbi mu kiseera nga kino weewale okukozesa ebizimbisibwa ebitatuukana na mutindo okusobola okwewala okulumya abantu awamu n'okuttiramu abantu singa ekizimbe ekyo kiba kigudde. Bwe tunula ku kifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga nti omukubo gw'enkuba gusaasaanye masekkati aga Ssemazinga Africa awamu n'empewo empeweevu ezikuŋŋunta okuva mu gabira ag'e Congo okudda ku ggwanga lyattu ekyo nga kye kikyakuumidde enkuba mu ggwanga lyaffe. Embeera y'obudde eyenkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba ey'ebiwugiro omuli ebitundu nga Kampala, Wakiso, Mpigi n'okweyongereyeeyo mu bugwanjuba obw'amasekkati ag'amasekkati g'ekitundu kino ate ebitundu ebisigaddeyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bitundu eby'omu bugwanjuba tusuubira enkuba okutonya ebiwugiro mu bitundu ebisinga okuviira ddala e Kamwenge okweyongererayo ddala e Kabale olw'ebitundu ebisigaddeyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba bw'eggwangayo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ate y'omu bukiikakkono tusuubira era omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olwego tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu masekkati ag'eggwanga lyaffe n'ebbugumu ly'empewo eryawagula okutuuka ku centigrades 27 ne 28 ennakasongola ate mu bugwanjuba naye tusuubira enkuba ey'ebiwugiro n'ebbugumu ly'empewo eryawagula okuba wakati wa centigrades 26 okutuukira ddala ku 29 eri e Kasese ate ye Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 23 ate mu buvanjuba tusuubira enkuba ey'ebiwugiro awamu n'omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryawagulu okutuuka ku centigrades 26 eri e Kapchorwa n'Embale ate ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 28 okweyongerayo eri mu Katakwi ate y'omu bukiikakkono bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu okuggyako mu liira gye tusuubira enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 28 eri mu Arua olw'ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 3. Embeera y'obudde ey'ebibuga ebimu ebyebunaira omuli London wasuubirwayo akasana ne temperature okutuuka ku centigrades 5 ate y'omu Addis Ababa wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 24. Mu New York yo wasuubirwayo nayo akasana ne temperature okutuuka ku centigrades 4 ate Nairobi wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 24. Mu Beijing nayo wasuubirwayo akasana ne temperature okutuuka ku centigrades 2. Webale kubeera naffe akaseera kano tulindirira nti nkya akadde ke kamu weeraba.